Ombuuza ngaani? Ombuuza ngaani? Onziramu ngaani? Gwonziramu ngaani? Ontunuulira ngaani? Gwowaki? Onsekerera ngaani? Wakola ki? Oyingidde ngaani? Anti Mayirungi yandeega wenkubi nali bize tulagirire kati banga weta kati kkirira ojja laba posita ono kankwata ono baaba oli sova side kikati kkirira owa boda mumpe owayo muliwa twalight mwana biri bitya nti saawa ssatu mwana ule mubeereko mwana ketu biri bitya kale anti gankuba amayirungi eh? Eh? Anti amayirungi anti gankuba naye ndaba nga abantu buli muntu mulabamu abantu basatu basatu. Ekizimbe tebakimenya. Alalala naye nga waliwo omwana komanda biri bitya bayiweko gwataba sooka olindeko nga taddewo ndoza nga abakyala bagambye sho yiye sebo musasule mugamba nze nyini obuwala mbugamba nze nyini sho nze muyimbi bwefula obwoluzungu ani nali mbusi ne mugamba temundaba temulaba kipande mwagala kummanyira nti batugambye buli ayingira asasule ha nsoka nembuwemula awanti nga zivuddeko nga ndaba bunzalayo ennyo muyite bosi wammwe Alex ate bwandiyise ggwe ne mugamba Alex bano bali fired bawumuzzaamu okutandika nakati simanyi ngenda bazzaako naye bo mbagobye. Lenga naffe tugenda kwejjusa. Olina bizinensi yo gy'olanga oba oli munnabitone, muyimbi, komediyani oba MC, lenga kontenti wo wano naffe MR Live. Tunda kontenti wo mu kadde katono obune ebitundu by'eggwanga byonna. MR Live, where charity begins. Ku MR Live kwe tuli amanya bampita Rima Sam oba Metanik Rabongo. Campaign gye tulimu ya back to school. Abaana 17 badda ku ssomero. Obukadde 5 mu emitwalo 10 bwe twetaaga. Kyonna ky'olina. Olina peeni, olina kitabo, olina reeyo, olina toilet paper, osobolayo 10,000. Buli kaana kawa emitwalo 3. Osobolayo akaana kamu, 6. Bagunjuke byonna bye twalimu. Tuli nsimbi osasule, balizikuddiza we baliziweza. Muno gwe olina kukuba amavoko, olina kukuba laapu, mwoli evoko mweri zitowa. Fulatinga awo ndi kuba. Soko omale, soko omamire. Kyonna ky'osobola. Omwana wa Katonda buli w'owa akaana akato oba owadde Katonda. Era buli w'osobozesa akaana akato otuukiza ekirooto kyako, oba osembezza obwakabaka bwa Katonda mu nju yo, era nga ddala ddala ofuuse omu ku bwo. Nze nzikiriza nti teyatutuma kyokka. Buli kadde nsinziira mu John 15:12, lwakuba ennaku zino nayongeddeko ne Romans 10:10. Kye twatula n'akamwa kaffe kiba nze mbyatudde ne mbirako nga biba. Bw'oyatula obulamu, ofuna obulamu, bw'oyatula okufa, ofuna okufa. Nze nzikiriza nti ggwe agenda okutoola kino nkyatuza lulimi nga nkozesa kamwa nti buli kirwadde kyonna ekikutawaanya, emirimu gitagala, obufumbo na buli kikusumbuwa kyonna, kimu eky'ekkumi ekyo kigenda kinuuna ky'ogenda okuteeka mu bwana buno obwa Katonda okuddayo ku ssomero era ofunemu ddembe jjerere. Alina ebirwadde ebikulemeddeko nga n'abasawo bibabuzaabuza. Bw'otoola n'obwana obuto buno ogenda kufuna eddembe eritenkanika n'obulamu obujja nate. Nze nzikiriza nti yatutuma kwagala kye tukola kati kuba naye kye yakola ng'akyali ku nsi. Komyewo n'omusajja wa essaawa yalaga. Timukuumedde anti wette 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 gwatanjagala nkugambye wette newofuna ndowooza wette ani ze lunaku neeta kati gwatanjagala bambi wette kuba neetaddeire. Tasobola kwewala, okwewala alina kuba mu ntaana. Kugambye wette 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 kati olina kunjagala kyekikuwonya ekikuwonya olina kunjagala no matter what wekikugaana wette. Video ya D sawa yalaga byannaku ate byantiisa. Kitegedde nga byannaku ate byantiisa nga tutambulira ku ssaala. Sente za video zikyabuze. Kugambye pipeline. Ngenda kukola kano ke waŋŋambye kati wette. Wette. Nafunye vibe endala wette. Ke tuba tukola. Ke tuba tukola. Kali tukaleke mu audio. Kali tukaleke mu audio. Tuddemu tubapike kano ka wette. Kawette. Kati wette, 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 we. Maama nnyabo, nnyabo, nnyabo. Okawulira? Kawulira kajjirira. Kajja. Kajja kujja. Kagenda kukola ako. Kajja kukola. Mulo kagenda kukola. Sooka osmayiringe ku bantu. Basmayiringiremu. Ate obakanga. Kole Abantu byakumala kwetegeka kamayingira firuta. Smile nga superstar abantu bali abawagizi balina obwana bwe buli mukulaba ate kati okanga bukanzi. Wama wano temuyita. Lwaki okola bwoti bwoba osimayiringa noyisaamu nokola bwoti mu ngalo mbikopa kuba kikumba bano tobalaba bano bokutikitoko mbu abameri omenze ndi wagetu oba owomesa layifu eh, bwoba otukana na mutindo mbu biki bagaye mbu bannaye mubi problem gyenfunye eri emu fene batandise otuyita abalalu bakiyita ddala ne kikujjako nze sinyiiza eh? kinyiiza lwaki ngaonyiga ate mangu nasobola kiza kati singa nze ate nafa kuba basooka kiyita nze aje kinumye nze nakimalamu emyezi ena nga tebannakikuwa kinumye ate ekintu ekyo okusala nekijja ku saidi yange kati tokyagala mbadde nsaba katonda nyambe kisigale ku saidi yo kati mpozi nga kyolina okukola nga olina kumbuuza gwe toli mu kamera nga nekwese nga wekwese nga kyali kityawo oli mulalu soka otubulire ah, naye kati wali omulala yajaga bonna balalu waliwo yagaye bambi ne presenter mulalu mulabe mulabe bwaseka muloseka ah, ah. bubi eri wensekayo eh, nseka bubi sinakufunamu buzibu mpozi ng'olina byoseka nja kukwekkaanya mulo soka obuze ku bantu abatulaba n'abatuwuliriza enze jimemulo kyaliwo wekisa ndi ambo nnyo ninga crested crane ye ekinyonyi wakiteekawo ekyo ekyeggwanga ekyaddembe nnyo ekinyonyi ekyo eh? abantu bagambye mm. Mulo yatuwa yatuwa kokonyo obudde bwekiro yabulekaawo wabulidde ah, abalalu ah. abaali ba pasita nga basabira buli muzimu oh, ne bagugoba ekiro abaali bagala okubba leediyo siri musonyiwa awo tulo bwe twabula nga bakola obukuukulu ne beeteesa okwokya eddwaliro n'okutoloka abasajja bali bagamba obulalu bw'abasajja bali kankutandikire ku basajja omanyi nawe oluusi tonganya mba nsumulula ngamba akimala abantu agabamaliriza antu mpolampola bajja ba overdose baffe katono eh, kati eh. biri emirundi esatu obawa biri emirundi kumi abayaaye hmm? wali ebutabikaga tetwakoma okwogera tetwakoma kwabo baggayi ngaotuo tukubuza ekiro mhm. ono wali eryagala ojibba tumulemesezza akutula enjegere pasita bwakutula abagobe pasita akutula enjegere omwoyo gulinye naye nga omwoyo nzegezako okugulaba linga pasita ono nno mhm. abulamu oguyiso naye nga pasita agamba va mu ebyo yesu ali wonna ali owabalungi n'abaki n'ababi ne mubuuza kati nze ndi mbaliwa hmm? ndi mbabi ndi mbalungi yankwata bukwasi ku mutwe nagamba oli manya amazima besimye abakkiriza nga tebakoze eki tebalabye munange nange saalaba naye nakkiriza oli mubaki Mubakkiriza nga tebalabyeko kubeera nkugaali tutambulira ku ssaala. Mu balungi oba mu babi? Of course. Of course. Kiraba n'omuto. Kubanga nkulaba nnyo nga yita badman mulo. Ayo just bya ku nsi malala ga ku nsi. Eh. Eh. Bino bye ntambula nga mmenyeka mbeera mu eh. malala gange sirina we nakyama wonna. Oba oba olumya bateesi? Sirina bateesi. Mpozi nga gye bali nga sibamanyi naye nga nze mbeera ku baloko nga nseeya byange nga nenyumirwa hmm? akayimba ka wette wette kana wette ati babeerayo ate kakwata ku nze nzekka oyimbira bantu nyimbira bantu buli omu akagatto kamutuuke hmm. nanegezamu ga anooma manye nti banna alina kufa tolina kunnooma ekiro sajja tubabuza abalalu kiri gundi kyenagamba kiyaadi bakira atya gye bateeka kyalinga kikalu hmm. omu yasookayo oli nga yetoloola nga wadduka banga akajjuza kati n'omulala era tutusoomubula eh. ogera naye akiyingidde naye ayingidde ate ogera oyo abeekubiddeyo kati bano kati ono ono yalina lediyo oyo yalinanga obukulu ekiro nga ngagamba ah, simon genda obatawuluze naye nga negwebagamba otawuluza naye mulalu mhm. kati ate gola bitabuse nanti buli agendayo ngaera gutaba eh. Banange oluvamu asindikayo babiri. Kyekisinga okulwanya abalalu. Buli agendayo tadda. Eh? Kyekisinga okulwanya abalalu. Anti buli omu aba amanyi mugezi. Eh, mugambako? Eh. Ate weefuula ki? Oŋambako ng'ani? Gwe towuliriza ng'ani? Ombuuza ng'ani? Ombuuza ng'ani? Onziramu ng'ani? Gwe onziramu ng'ani? Ontunuulira ng'ani? Gwe owaaki? Onsekerera ng'ani? Wakola ki? Oyingidde ng'ani? Nze nakola kino ne kino. Anti ebitiibwa bali nga bitandika okugira. Nze nali yinginiya. Gwe wali ki? Eh, wabweru eri. Eh, nze nayingira ki? Nze nina famire. Just era wano just vacation biki nzirayo. Nina abakyala babiri. Ndi daddy. Kulikayo daddy. Omukyala kaka eh omusajja akumenyera ebintu bano kaka mugende kitono. Just mbeera kutagalamu mbeera yansi kutagalamu naye nga nze waka wali nzirayo omukyala natera amazzi mu kiyiga agokya gwani agakuteerayo olina ki? Nze nayambala nga lebbo abasajja ba eh, abalalu nga basumuludde anti ogamba bano abasajja banange si balalu naye nga abasawo baba abafanseko mulimu tugula abajja tereera yabulamu myaka ebiri naye nga omusajja anyumya bitiibwa bye nze kukyayo eyo tondabira wano muna okuba nammwe wano ah. bayamba buyambi omusajja kagamba yali atawanya ekika nti tanajja tinanamusobola kitegeera bannankati nze mbeera ntya nga ndi bayaye banziyeko emi omusajja oba yali yanywa biki naye oba simanyi oba naye nga yali yavuddeko naye nga ali wabuvunanyizibwa hmm. emaali yange bagitwala kale nabaga nabaga sina buzibu oba enju yemmanga mugitwale mugitwale mundekere obulamu hmm? sajaka yali mugagga ejenti bajoni wule opafambo bani abalala abo mali yange bagitwala kati gayi alabika yava eri nga kibosire ndowooza n'atabuka naye ate tebamutwala eri mu vip bamuleeta mu baniga yali bano abalodi abanywa enjaga oza nemujjako naye nga luba naye nga emboozi anyumya za bbeeyi alaga nti alina beera muffe ko ffe totumanyiira tujja kukuyoola era tumanyiira wano tuba kimu hmm. ate ababa boogera nnyo tebasirika emboozi muzeeyi akaali mugagga kati ng'alaba yeewuunya bamulanga Tabagwende yabagwende akutunuulidde olwo gwe awanise emikono. Muzeeyi tujja kukuba oluyi genda obikolera eri bwakaaba nadduka nagenda no gye twanaabiranga eh, totobera ti piisi mulo mulo tokola sayini komawo tukole wano nkalegezako kufikisingira ah, fikisingira wano buzibu wamanyira balaitalayita abatalaga action ojja kutomera atipisa egweri yatike ah, nno byaba byaba nebayizawo akantu ako nketaaga naye saawa yona ngenda kukwata nja kukakola saawa yona omusajja saawa yona okomba ku lugalo naye ate ekisinze okumalamu amaanyi eh. sho zonna akaloosi mwavayo mufunye entondo twaleyo nze aterako kidda ku simu eh. nangagera tunabirabo kansirike omusango eh? gukyali mu kooti asanze mulinewule tubalinewule babakuba kiganda Tunyumizaamu awo ng'abataka. Mbadde nefuna tabawulira naye nga munzita. Eh? Munzita. Tunyumizaamu awo emboozi ebadde etutta. Sho yali yawa. Soka tupozinge ku kantu ku sho. Sho yali yawe. Gye babawa ekitwalo. Eh? Gye babawa ekitwalo. Bakuwa kitwalo. Shey. Metaniki tugireke. Naawe. Ah, ah. Toba ne toba selfish nnyo naawe. Andaba bulungi. Mbadde njagala omukwano guli guleme kufa gyali omusajja oli kati ate nga yakuwa kitwalo yaki n'okuyima n'omuwa ekitwalo ku ssimu. Metaniki atuveewo. Tugende kale. Omanyi ozisuubula ku bbeeyi rahisi. Entalo. Kaganda mpayo kabbiri. Kataasa kalamba. Eh? Nze omwana eyanzibako ye sakunyumiza omwana eyanziba ku sente ku show yange. Eyo bategeke katwe. Eh, mu Kisenyi. Nasoloza miliyoni ye sente. Ha, wali ogaggawadde. Nga babuloka nfunye kuba nayomba nnyo omwana namusaba yuti namusaba enamba za babuloka kuba kusalamu enamba mukaaga yampa nnya namunyiigira. Gugenda gula kataka. Kufuna nju bonna mbasumbuwe bannambuze yampa nnya nanyiigira yuti. Kakadde kamu olwo enju ya mmeka? Nga njagala enju ya 15000 ng'erimu ekiyigo munda nsasule emyezi gyange ena nali luba Mandirodi wali omusiza akasente bannaaye omwana tokaaba byaggwa tokaaba Katonda ajja mubonereza. Namusonyiwa mu maaso naye siri musonyiwa omanyi hmm? Nja kukunyumiza emboozi eyo bulungi ngikubuulira omanyi omwana kye yankola. Soka tusibe wali ku butabi katuddeko wano ku show. Kyoba kyoyagadde. Tujja kuddawo wali. Tujja kuddawo wali. Eh, tetutereka ggolu. Tuyinza olisanga ligenzeemu obuwuka. Munnange. Bino obwongo butuserasera. Bwesera. Bwesera. Nfuna idea. Bwavu bwannumira mu kisenyi awo bulaza. Bulaza SB4. Bwavu bunnuma mbeera awo. Ate ebiseera ebyo. Poza anyaga bulaza SB4. Hmm? Anyaga bulaza SB4. Wekiri awo bulaza SB4. Eh, eh, ekiri ekyali ky'e Masaka. Ekyawasa omukazi simanya biki biki. Munnange ndi awo kisenyi. Nfuna idea. Ate Charles gwoyise ekyayi kyemasaka ate Charles muyaye muntu mulamu. Charles musajja wabuvunanyizibwa. Charles muntu mulamu. Ah, kati Charles obufere bwaliko andi nze sibulabanga. Nterako kasimayi oli muyaye. Aha. Mbeera awo obwavu bunnuma nga nsula nali nsula mosikanya naye nga wengenda mu kisenyi. Mhm. Obwavu bunnuma obwavu bunnuma ne ngamba naye okuyimba kuno kwesifuna nga muyadde ebina ntaddemu mwaka ku mwaka sirina kye nali nzigyemu. Ebigambo bi banfumita ebigambo binzigukira ku biwoowoolo. Nga ngamba naye lwaki sikolayo sho. Ne nga buli wempita ku bbala eyo nga bangamba mulo oyo mulo oyo ye waffe. Wali adde olinze kukola ki? Kulayira. Mm. Inga basi bakubamu kasho. Olaba abaana batereka kasho nga talikodinga nayo yadde kayimba. Walina kayimba kyawo. Alina ennyimba zange nga mukaaga. Akaali kaliko. Akaali kaliko. Mm. Nalina Mr. Banka. Tisebo Mr. Banka tuwole ku sente naffe twagala kukyaka tetulina masasi just tulina talanta life bweneterera I'll be back. Tiguno omulanga nkimanyi mwenna mugufuna ngamba mwe batabani baba abaafuna ndi mugette eno obulamu gye bunnumira si bya masape ate era si bya malala omwavu wakufa naye ate nze ŋŋaanye sijja kulumwa bulamu nga nnina abanywanyi bulanakaaba anti woowe yaaye alina ku buyambi bosi tundika sula ku street sirina nawaka yala zitukuba nakasana kaka nalose nga nesse netuze era kati bingi byenjize nyingi waliwo nkuba ku mutwe waliwo onfosinga okuba faani wo eh? Naye ekizibu ekiri mu kuba faani wo eh. Oyinza okunzisa oluseke kati kaneebulirire abongo tuba faani wa mulo wewala ndabira wala kale nange oluusi neyitako neneebuuza nga nokweddamu nenesoza kadde eh? Buli kadde luseke luyinza okundya kaneekubirize siri faani wo mulo oba nkuzizika ate lukulye otegese sho tegeze sho nina obuyimba bwange awo nga musanvu mu kisenyi eri baboyi nga bantegeera kati waliwo kyali bamuyita Alex awo kati nga nga noonya kifo wenteeka nangamba nze nina omulodi wange awo kabuusu awo nina ekifo so omupepeza nakituwera ku bwerere natunda bbiya n'okubalaga ah! Okakasa nti tugenzeeyo omusajja ah, kuba nze kasita ntunda bbiya wange olwo kati Alex omulimu akoze ki aguyingidde hmm? Olwo sina gwe nkolagana naye mbu baboyi bange ab'emakindye bajja kukusaba akasenteko buli omu ali ku bibye mhm. Mhm. Njiri byawe ekyesatu obaze mbaze ngenza awo katuba ema nkoledde ka artwork taddeko abayimbi John Wule Mosikani Twilight baani abo ketu hmm? Bamwanje biki biki asaleko ngenda ku eri ku nassa mm. Kuba posita tutesezza nti emeka eh, meka nti waliwo lwasa lwasa lusanvu lusanvu nti aa nkubire ez'ebitaano bitaano ezirimu oluzikizazikiza eh. ezisokerwako nze nsobola nga fesi bagiraba bulungi nga pose eno gye balaba nali kulinga king kong eh, nga bana pozi gye nakola yali ya bulabe ng'erina ng'ogamba atusse olina omumanya yayimba ki jangu weerabire byabaleetedde luwombo lwalaga etu ah! Kola posita zange aga ataano taano ah, akola nyingi kola nyingi kuba maliriza nga nina otutimba emiruka gyange nga mukaaga zijja mu kisenyi awo olwo olwo ndiringa n'oyo Alex oli muluka watimbayo kumi kumi eh? muluka kumi kumi zezawera mukaaga mukaaga abantu gabo baseera posta ha tugende mu maaso nga ndiringa n'abaniga bange awo nga ngamba ah, kati nze kankole kanteekemu ki tiketi tiketi nga naye azikola olwo omulimu tugulimu bameka Alex eh babiri eh ah. ati akikolako kati nga ngamba nga kati nga mu nga posta zino nga tutandika otimba anti natimba nalinga mulalu otimba kiro nalinga mulalu Ati nga kakola kali mu ttama tomanyi. Nengenda ku soso nembunyayo nengenda eri nga kaguje nembunyayo awo kiyayi kyanga kati nga naguze n'obuwunga bwa gundi obwa muwogo naye nga kajaka nga kalya nako ah, nali bubi nnyo kali kagoye already kali kagoye amazzi agokya biki kukatandikirawo kati nga banaye nga ebyo ebinkuba ate omuyimbi ye promota yali koze nze maama nze taata nze family ozitimba misana kiro sawa nga ssatu naye mubamu batananyuka eh. ha bagenda okukera nga zonna ndi kuli ku posta ndi nti ozitako zirambule eh, naye era waliwo ebifala ebiziyiza nga ebidongodongo eriiso ah, obulumi akutaddeko obulevu akuli lipstick abo bo nali mbassi kuba nali mbamanyi banywa walagi waabwe n'abalegera ku posita zange nabagamba nja batta muve ku future ah, muna esho eh, erangiddwa olunaku bweruti ne bweruti kitegeeza nga tewali sente era budget kati obudde nali drive nagiyisaako munamumwa mukalakaasa namumwa mukutu kutu ku kutu sho ya 15 VIP kinda table ya mitwalo etaano bonna temuli kyesitaza kulya kunywa byo naye nga gwe yegulira sigenda kugulira ekintu kyonna zigenda kuwa happiness wali zigenda kuyimba enyimba zonna nazo anti natuka muntu ku muntu kulya kunywa gwe weteeramu oli bazala wamba manyi anti abana egena beeramu abayaye security bayinako wayimba biki tebalimu bali bali bantu bange bamanyi enyimba eh. zange omwo zivuga mu kisenyi hmm? eh. hmm? Kakati ngeyako ne Kampala Road eyo n'abaloodi bange eri gye nsuula ebimaali kati era abo bo banjokya byogere bajja kugawa spare biki kompyuta kompyuta okay ndisefula kyesiri okay ate maali ajja China maduka awezeza abiri ku nabuke kompyuta enkadde enkadde kale ebintu ebikadde yeah man laptop nkadde kabum basi byonna nkadde njogere kindeke ki koyiro ebyo tubive tuli mu bya business tujikuba abantu maaso tukyagikola njikola ne kati wano wano ale mba mbisawo byaba star byaba ah, ah. mana star mana kikuka kye kyafa dda byonna byonna bayizawe nate ndi muyungwe kuba bakyali bange bakola ku business card nanti nze byenkola sibipostinga nga nako kati business bagita batya mulo mugula bikadde e, bannange ngula ebikadde yonna ndaba jukaka wano kyemmanyi ensi yonna ebyenfuna e. Gwe mulimu gwenkola nsuubula ebintu byonna ebifu ebyuma wayawaya bigundi bikompuleesa bikompyuta bitivi byonna era gwe nkubira tetulemererwa ebitanda ebyo byonna enamba yange eri 0708398046 giddemu mugula bikadde 070839 Anti kati mbadde eswaza wano mbu nebulandingamu nga superstar wano mbu biki, naye kakati onswaziza. Webale nnyo, babitegedde byonna abantu bulijjo. Abantu bulijjo bamanyi meketabo mekes. Olina engeri gyonkwatira akagiraasi. Anti netega nofa nonyigira, sirina kyenina. Wafuna sente abantu ebiri bya social media. Biri bya media biki, sirina kyenina. Wetaaga kisa. Netaaga kisa ne Mungu ankwatireko nziguse ebintu kiddemu. Byendiko. Nze mulo mugula bikadde. Nassaako omukono. Erinnya likuswaza okwogera. Ate linswaza. Anti gamba nze mulo mugula bikadde. Nsaba buwagizi bwammwe, odde mune namba y'essimu. Nze mulo mugula bikadde, nsaba buwagizi bwammwe mu bikimu kyenkola. Kati ŋŋonze ŋŋonze nvudde eri mu byaba general. Erinnya tolyatula bulungi. James. Abasinga bampita James. Yeah. Jime liva James liva mu Jime. Kakati baali maama yampita James, gwe James. Kati lwakuba nti kale ndi wa ku ground wano, kati libaloko Jime. Kati naye wali James liu, yeah. Kakati bizinesi yo, name, business name bakuyitani, erinnya lya business? Neko neko nekolera nze ndi musuubuzi. Anekola zange baba malaya. Nze ndi musuubuzi. Ngamba kati wano tuba tulanga naye ku MR Live tulanga Jime, tukozesa linnya ki? Jime and Sons. Jime mugula bikadde. Jime omuyimbi asuubula buli kimu. Totekako kya muyimbi. Tekako Jime mugula bikadde. Ah, waliwo omusajja wange yampa bizinesi lwa buntu bwaffe buno, yanguza obunwa nga hawadde onzise, jankuguze bino, mpa zompa ogende kuba nze ojja kunzita. Tugatekawo Jime mugula bikadde. Kale. Producer agenda kukozesa ne squeeze back. Okuba ekifaananyi kyo tekoko firiji nkadde biki, Jime mugula bikadde, tekune namba y'essimu. Okay, ha. Kale. Tutandike tujja. Oba osazeewo kunteekayo, kale kankunyumize show. Show kati nga mpita mubalodi bange abesita abo nga baŋŋamba nze sijja kusobola, naye ojja kujja nkuweyo 20,000 biki biki. Kati we nasuulira simu yange baali bamanjako ogumu 60. Kati nga nina obalansinga ebitabo. Kati ono munange tunda tiketi, balodi bange mbayiseemu, anze sigala sobola kwata ebiri nga bambi zonna nga benzikwata nga mpoono. Manager. Manager twakoze aba babiri. Obwesigwa bwe buli, tankozerangayo kantu konna ka bulabe. Sawa, ateekako tulinako 9 naye nga naye bambi yatundangayo. Kati tulinayo 12 nanti nababoyi ba nga nkutuukiramu nga ssebo biki biki, tiketi yiino, leeta sente, va mu muzanyo, bakwano ba taata bonna bantaddeko biki. Taata yaliwo? Taata. Tanafa olwo oba waali? Taata yaliwo. Yaliwo. Tomuguziza? Wamugamba bigambo ki ngaomuguza? Nali mwewala mu nsonga ezo nga abiwulira mu ŋŋambo. Bannange. Yali ate mulwadde lwadde ebiseera ebyo. Kati she naatera otutuuka show, before nga tennatuuka twatuna tiketi za 438,000 nga sente ziri ku ssimu y'oyo omuyaaye boyi wange. Kyo yakoze dda. Nga nasavuwaddemu dda, kati nga daba wendaga. Ko wali wateekamu poster za mmeka? Poster oba nateekamu zaali za kizike. Kati 7, tubale 7. 7, eh. Kati ng'emizindaalo sound tulina musasula tumaze show, nga wa sound agenda yasaba 15. Wakoze dda amagoba. Kati ng'oyo guy DJ, kati nga ne security police ya 10,000. Ha, sinavayo bulungi. Ha, tugende mu ne maaso. Poliisi ya 10,000, naye ng'oyo era yayogedde nabo. Neki ekirala awo, ha, kati obuzibu shena etuuka nakulwasho nabukuta mayiniga. Mayirungi kiki? Go nali nagafunye edda nga gali wano. Mukasawo akatini. Nga nagasibye edda wano. Muyimbi tagala Muyimbi. bamuyize, tagala bamugambeko. Olunaku olukyalwa lutuuka, kati nga waliwo n'abansuubiza jangu leero nkuwe abo bo. Kati nakyali wange Alex nengenda nampa ezzike lyo nenditeeka wano, saali ripoti nga boyi wange. Ha? Nenditeeka wano, nengenda wali yampa ekyebiri naye nenkiteeka wano. Tandise okwebba. Nga nakyali wange wiziti obuwambalo yabuteeseteese dda. Nentandika otuteekako baboyi bannaye bannaye leero leero nga omanyi ebyabayimbi yadde baboyi bo naye oba olina obakola kyo bajjukiza. Tuuka ku sho ku mulyango. Mugole. Tuuka wala. Akola kyambalo kya kya bbeeyi. Ah, boyi wange wiziti yali designer nga atunda ngoye. Hey. Nga abimala ebyo. Ha naye abegaza bansumbuwa. Abegaza bagala ebyobwerere. Bonna baboyi bo taba mwamunywanga mwenna tomugaane. Nenteka wali ola ne bagamba teri ayingira. Nga tasasudde sente eno n'enkumi ezi. Naye nga buli ajja ow'eggazi agayira bwereere. Kati nali sinajjawo. Kati Alex najja ne baba baali baddemu be babiri n'abateeka ku mulyango. Nti mumukubire, oh, yenze gudi, mwana yogera n'abo, omwana yogera n'abo, omwana yogera n'abo. Ha! Kati ne ŋŋenda, ne nzija ku shock ssaawa nga 11. Sinnateekayo. Bali nyanguyiza. Kati ntuukawo ssebo nange baŋŋamba ate nsasule. Ebyo byonna biveeko. Ntuuka ku show nange nyini show. Nga kale kale nga bayingire mu show nga bamanyi nali siri awo. Wali mu mbeera ki? Nali siri awo. Waliwa? Nga nkatadde mu ttama. Tobadde onnimbye Anti nga nange otulaze okunnimba. Anti nga entuuyo zatandise dda okujja nga njijja nagijja eri ku bigere. Olina eggaali? Nga nina boyi wange wano. Ojja ku show ku bigere. Nanti nga mpita mu bupanyo omwo mbayitamu bannange ngenda mbajjukiza lunaku lwa leero terisuula omuyimbi yenze nze dansa nze biki byonna. One man army. Mujje mulage mbalage ekyenjawulo naye obanga kyanjawulo ki kyengenda obbalaga. Ntuuka ku show omukulu nga yataddewo abawala abawala nga bagamba nga balaga nange nnyini show tebammanyi. Alex. Nga ye ali eri ndoza ali mu bibbiya bye nga ataddewo ndoza nga abakyala bagambye show yiye. Mbu ssebo musasule mugamba nze nnyini obuwala mbugamba nze nnyini show. Nze muyimbi. Bwefuula obwoluzungu ani nali mbusi. Ne mugamba temundaba. Temulaba kipande. Mwagala kummanyira nti batugambye buli ayingira asasule. Ha! Nsooka ne mbuwemula wanti nga zivuddeko nga ndaba bunzalayo ennyo. Muyite bossi wammwe. Alex! Ate bwandiyise ggwe. Ne mugamba Alex bano bali fired. Bawummuzzaamu okutandika na kati. Simanyi ngenda bazzaako naye bo mbagobye. Kati omukulu ndowooza awo yatandika onnyiigira nga ndaba muzayi mugamba mbagobye. Mwagala kummanyira. Nza n'obutayingira. Nga ninako bali badogo bange bannassa kye mbagala kye bakola. Tukole tutya? Komanda tukole tutya? Wola nam. Nzize ku mulyango nti olwo bitandise. Ani nze yali asolooza kati? Ani nasolooza show okuva yatandika? Zera wazisololeza. Kutidde. Nasolooza nadda ku mulyango nti kaviira kamayinyo kali wano ne nteekayo. Nga ntaddewo wano omwana wali awo muko nga mugamba akuwa tiketi gy'oyuzaamu yayingira. Ekibogina nga akasawo kali wano. Abatuuze bagobye. Mbagobye olw'ennooma etandise simanyi bitandise akajinka gazi anti mayirungi yandeega wenkubi nali busy tulagirire kati banga weta kati kkirira ojja laba posta ono kankwate ono baaba oli ova side kikati kkirira owa boda mumpe owaye muliwa twalight mwana biri bitya nti saawa 3 mwana ule mubeereko mwana ketu biri bitya kale anti gankuba amayirungi eh? Eh? Ati amayirungi anti gankuba nenda banga abantu buli muntu mulabamu abantu basatu basatu. Sho ekizimbe tebakimenya. Alalala. Nenga waliwo omwana komanda biri bitya bayiweko gwataba soko olindeko nga anti sho nga buli ajja ate okoze otya si gwagenda oyimba birala yingira tuula kakkana. Abayimbi gye bali eyo Gye bali. tulitu. Nze, obadde ki? Wazze kundaba gwe wano kati sinzi gwe sasula stamp nga ngitukonyamu noma ta ta obusungu. Sagala yagala beetalira awo abatayingira. Goyingira? Toyingiza kuba abwerere awo. Baleme kwetalira awo bakunyiza. Waliwo yajja yatula. Nangamba komanda ate bimeka naawe bye twakakola. Konza ate bimeka. Yitawo. Kati osobola omugaana ozanye emmundu mugikubye okuva kati omusasuze. Namba, ha, genda kunsumbuwa. Ate mwana nze ne bano bano beri mu kiguli batabani bange mwana mwana ogenda kunsumbuwa tebulina buzibu mwana mulo mwana ndi mukunoonya beeramu ngamba omwana obwo busazi bwa nsawo naye tebusumbuwa balodi bange biki kale ngenda bukomako ngenda temusumbuwa abantu abantu bajja kati awo wokka awo mhm. nensolozaawo ana mwegi shali ya meka 5000 eh, bajja naye nga waliwo abajja mulo wange banekansasula ekida kankuwa ekyebiri okitegeera eh. tuze sapotinga gwe eh. kati neziri ezokusimu ziri meka ataano agaali era mwana gaali mwana mu kati wano kale tubala ataano eh, wano nina nina namu nga nesiti ziraga zibyogera mm. zibyogera byali mubuwandiike ati mayungi yankuba omwana komala soko yiweko ka olisi nga ye ngamba eh, full package kati waliwo ekyana ekyandetera ka whisky eh. kipasha kyali kiyimbi nwamu kati ate awo wenasuulira gaadi kati obudde abayimbi bakuba baketu bazze bandi biki abatazze tebasobodde banyonyonyodde obuzibu bwabwe wisiki akuli ku mutwe kati yayogera kugambye omwana olisi eh? olisi bintu byonna naye awo ekiti nali nakivaako mhm. eh. eh, naye nakivaako naye nga bwentyo nga womanyi kale tolemerawo nnyo awo biki byemmanyi time etuuka nga nina okudda ku stage naye nga awo nina n'abayimbi abatazze eh. nembivaako ebyo mosikani azze nga omanyi amamiridde biki gaketwa zayimbye ekiro bbiri ajja gosasula sinabasasula jose mountain azayi bayimbye bani tujja kwebalansinga nvaawo wali kati ndaba ntandise otutagala mpita alex ngamba wayi kwata ekibogina kino kigatte wali tugenda balansinga lumu ebiki ebitabo oh. nga saagenda na sente zino ku stage zigwe kubanga ndaba mbuko nafunye dda ngenda funa akayumba kuba nga mponye ennaku yokuki yoku studio kunsuzanga mu ntebe yadde oli akuyamba naye olina okufuna besi biki alex muwe ekibogina ali eri yatandise dda bbi alina ebibbebi naye banomye sinamanya mhm. te nga nyongera okwewera mhm. otuba ne ku show alex gwe nandikukubamu ng'abaana bano baboyi bange binako balaga bya ddala bakubirawo zole ya mulo oti keeki kuwola agenda obamekesa nga ngambwako baana baliwo munange wizitya mpa ekyambalo kimasamasa kiti olinganga liri pazo abo bazukulu eh, eh, ekyo ate ekyo ah, simwakubere nali kikulaze ngandi nti ndirako n'ekikookolo eh. Mhm. ne bateekayo anthem omukulu nyini sha agenda ku stage kati nga balukubira eh, sure nalina okwekola obuntu bwonna ate seyagaliza agala ani ananjagaliza naye nga ku mulyango bakyasolooza babeerawo abakyayingira eh, olwani walekayo nalekawo alex yennyini oyo maliriza eh, naye nga butiketi ndaba busigadde bwa mitwalo nga 12 13 obutono netunako bwetaano ah! yakwata yakwata mm, zezimu kuzamenya likodi ndowooza omwaka ogwo ah, tosudiya nnyo mukatundu eh, oli musajja mugezi mm. kakati munaye ngenda ku stage naye nali nyweddemu mm, kulaba era abayimbi banywamu eh, ngaomuntu omulala ate ne bwotagala bayita swaga alina eswaga banaye kunazze akwata ku bisenge kampala bagiteekayo awo wayase nzikuba enduulu eyo waffe enduulu enduulu bukiripu we buli sirwali eh, sirwa bambi sirwali ebintu byona bitimba nsobola bikulaga mm, eh, nja bukulagako eh. nkubyemu neza eke oyagaza emirembe tonemesa eswaga njala kugejja mbere nga bakyaga bafudde kati abaana ne batuuka nga banfuuwa njaye bbiya kureti kureti eza bobi zonna nzikubye hmm? olina okugjayo ekintu hmm. kizitowemu bagambe bannaye yatuwadde fulupa package hmm. nekoze obuntu bwonna nabulako kaaba sente bazinfuuwa nga meka banfuuwa kuba navaawo nemitwalo nga munaana zibanfuuwa Omufuuwo. Kati kakati banfuwa sente, nze nga ndi mukunyumira sente zifa baziteeka mu nsawo, kumbe mulimu ab'e Gaza ate bagala kuncoma. Naye Frazina naye kumba engalo zitambula. Waliwo yampa ekizike ekigwa, kumbe bamulabye, baali bamusse. Muddize, muddize ekizike eki. Mala okuyimba bulungi, biggwa. Abamosikani nga bali bamaze edda, balinze omukulu abo kyebo bita bigende bagende. Njambe baza banna abantu bonna banne tukubye embali banne ekyakabi, weebale nnyo, tojjanga okwo nolala okolanga bwotyo, eh. Mosikani yakusuza mu ntebe. Eh, ah, mosikani ah, mutabani wange bane weebale ekikubye biki. Landiroodiwo. Ah, yambeererawo. Kati nzira eno mubane mumpitire Alex, ng'olwo ebirowoozo byatambudde dda. Bayuti nabagambye dda munfunire babulooka. Olwo program nali nazigiza edda wano nali ku mulyango owaaye ku WhatsApp, owaaye anti nfunire ababulooka awo abalungi, abalungi nno ddala. Sagala bantawa. Saga bawusumbuwa. Gwe Alex, oli omusajja obuli obutebe busingo akoze kasene meka onzirira. Gwe oli gayi kifaanyi akitunda meka? Nali bize, gwe tomanyi. Nali Nali okulamuza ebyomunju. Njagala mu nnaku 2 nfune nga buli kimu full house, kuba eri TV naye ngenda gifuna ku Majestic. Nyammeka? Boyi wange makanika ajja 15 20 yali ajja kumpa nga byonna. Omusajja nali bulandi, mbagamba mumpitire omusajja Alex. Omwana atuka, ah, Alex taliiwo. Ah, ngamba, Alex n'abakazi oba kati akuttewa. Ah, naye ngenda kukwaayo ekyebiri. Muli bameka mwe? Muli bakidakida mwana nga womanyi. Sente tufunye. Ako mosikani, tata wange kankute mosikani, muwadde mbawadde ekyesatu awo, bo bagende ku mufuuwo banfuuwanga 8 6 awo. Mosikani, eh, mulofe tudaddamu nempaawo, waliwo nempa n'abalala awo. Satu esatu esatu esatu. Nensigaza 1 6 ku mufuuwo. Ninda Alex tajja. Saa ziri mmeka olwo? Ziyingira 8. Wala gyakyakuli ku mutwe. Ndezi nkyamamirira 9, omukulu tadda. Neŋŋamba, "Ah, oba agenzeko mu looja alina kikazi," naye ng'aluddeyo si nkola ye. Ziwera 10, ntandika buzitya nga omusajja nga takomawo, essimu ze teziriiko. Bamukutte poliisi. 10, tima gutandika okukola guti. Ngenda kudda mu ntebe. Anti omwenge mubi awo gwanvaako, omwenge gwa bulabe wejawunya nti gwanvaako. Omwenge gwayiga akodya okwokwabulira ali mbizibu tegubeera wali bizibu. Mumunoonyeko, mumunoonyeko. Luli nali ntuyana Jessica Bugumu kasitenye, ntandika otuyana. Ebyaddala. Okweraliikirira ebyaddala future. Enamba bampaddeko nyananyize nanyo, nale njagala enamba 6 ez'ababuloka bano bona ennyumba bannaye kyetaaga nozerabirako inginiya. Enkya nkya ngenda balaba nkya nga basinise dda, tata tufunye, waliwo eno neeno sinabaddamu nga kyenjagala kupangisa. Alex, ziwera 11 olwo ne wala gyatuweddeko, tuliiza olutusigaddewo nze ne Wiziti ne Gadafi. Oyo Gadafi agamba, "Boy, nkooyi, njagala kwebaka." Te kankuwe kino ekida, sigaza nusu kakaaga. Eh. Olinda musajja. Ninda musajja. 11. Nga nabaze dda tufunye miliyoni yesente eweze, newatwalako 30 kuba nze bosi, nentwala 70 nempaka abantu bange. Nogulako ne faani ne TV. Kuba nyini kifo yasiima nnyo, nagamba, "Bannaye, ate singa okikola buli wiiki bagunywa edda nti guweddemu." Eh, mugambye ate bano bendesa ate leero si banywi mbalina nga mumanyi netaddeyo amangu ago. Tibanaye naye anga nsuubiza nti banaye wano kati waka. Weyagalira. Woyagalira. Alex teyadda. Poliisi yamukwata, totubisaayo awo. Boyi wange simanyi kyamutuukako. Nakati. Naddamu ne mulanga wayiseeyo emyezi 2, naye nafuna akaseera k'okusoomozebwawo, nafuna okusoomozebwa nempulira nga kamuguluza neetooloola. Olwo nsigazza musajja wange Wiziti yaŋŋumya, bibaawo ebyo byansi, tufaayo, tugenda kukwasaganya, tugenda kukola ekira, tufaayo, wabagize Mungu yasalawo biki, mutonzi waffe, mutonzi wange ate ndimuga ate omutonzi asalawo ati leero ebintu byonna nekoze obuntu bwonna ku stage nyimbi enkabye n'okukaaba. Omutwe gutandise okukulumira wano ogwa stress. Emuga kati ngenda kukuwa ki oleese engoye onyambaza designer kati bali baagala olwo nalina neddemu wange. Omusuwa gwano gwereze. Nga yankubidde eggulo yankubira nga mwana ndinamu ku buyambi bwe ne mugamba swola nam. Nze abimala. Tondabisa. Nze daddy. Leka neetume. Toyogera nnyo. Nabigaana. Nagamba olina olaba ku masavu. Nga tonnafa. Nga tonnafa nagamba enkwatiramu oba akasavu kati tulina okukatematema ate tobumbujja nja kukukyawa. Leka neetumeko nange leero. Nja kukukyawa. Bane kale nsonyiwa biki biki. Nga anje ekiwaani. Nkwasa ennaku. Mu maziga ag'ekitalo. Nkwasa ennaku. Ziwera 12. Awo nzikiriza nti obunyonyi butandika okuyimba. Abantu bateekateeka genda kukola. Obudde nga bunaatera okukya. Kati kati omusujja gwankwatawo we n'omutwe gunyuma. Tibane tukwongereyo ku kibiya nti aa. Omutwe tekukyawulira. Mumpe ku mazzi nyweko. Amazzi ge gaddaabiriza ali mu buzibu omwenge gumudduka. Buziti nga ngamba nkubulira ebisembayo tugende waka. Ewange. Ewuwe. Tugende wa Wiziti naye nga nawunze dda. Tugenda nali yala nnyo kati nga kakadde nninga afunye akawumbi. Ebya ddala. Yala ezaali zinkuba ebiseera ebyo. Nga kakadde nninga akuba akawumbi. Omwana ne tulinnya booda ne Wiziti ne tugenda ewuwe. Wiziti nga nnyumiza naye nga nze siwulira. Nawunze dda. Oli otukola ku. Nga ŋŋamba ku makya ntandise nti abantu ŋŋenda bagamba kijjukira. Buli boyi we aba amanyi wafunye. Wakiri mpaayo effiti. Nsumbuwa bangi nabo kakati ke kaseera bakola eki? Bansumbuwe mu. Bansumbuwe nga nange ndi ready. Okubamalira ebizibu. Obamalira bano bankumi kuba baboyi bange fite nnya, ttaano, ii. Emmulo. Senga zaliko pulaani nnene. Kati obudde bukya nazuuka Wiziti yagenda ku mulimu ssaawa nga 4 nangamba oba ogenda ekisumuzo kiteeke eri waggulu wa toyi konze nazuuka 6 ng'essimu nali ngyeko sound ng'eriko missed call 87. Naye nga we nazitunulamu bonna abasingako obungi bonna nga kindaga baagala bookyayo. Nali nakagikwata n'eddeemu oyo n'akuba. Gwe wakampi kaneetume oyogeza maanyi. Hello? Hello storage. Anti kati teeka kuno ntera kuno ekizika nti kuli bammanjaako teeka kuno teekako etaano bbiri teekako etaano bbiri etaano bbiri kuba kati nina kye njagala okugula naye teekako etaano basala 2000 ziba teziwera. Nemuggyako. Nkusaba nti ni Gundi yatula n'akuba. Komanda, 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 ne komanda, bebuzibu bwede zimu wafunye kati wawunye, wawunye, wawunye. Komanda bizanye, bizanye, bizanye nga jju wakola boti. Ani nyaga kafuna. Ndi wano watina biki bizanye. Teka kuno. Nedako n'olwasa kakaaga. Tano kikakaga wali. Lwasa lujjeko. Ezo byali bya tano, nja tano, nja Akafune kikumi. wali kasatu, pike wa lwasa biki n'ebigenderako. Oyo ne muta. Nenfuna nkubira kyali wange omuyimbi. Necha, oh I ha. Necha ora. Kankulabe. Luli wangamba nkubakinge. Tewampadde 1,000. Teeka kuno 20,000 va mu ebyo. Abasajja bankubira. Kati ate ne muto wange ng'abagulizaako maama, omukulu yazifunye. Maama, maama. Owaayi. Ffe tuli bubi eno byero byagaanye. Oba otaako wano tufuna oba akanyama oba engege. Ayogerera mu nyama, nkoko, ngege. Ha, bannaye, wafunye ssente, ha, nnange. Nze kati nkulinze. Ndi waka. Taagwe ne MTN yange. Tanza okumira mangota. Naye nga buli kati bonna ne mbanyiigira. Simu yonna ensonga ne ngiggyako. Naye mba nga Wiziti yansangawo, nabere wa Wiziti nnaku 3 nga ne mu depression. Ne mmala ennaku nga nnya ne nzirayo nga omukulu yasenguka takyabeerawo Alex. Neekalakaasizaawo abantu bonna bakyali ba- Ziweddewo kati, ziweddewo, akomyewo. Omulaba omutwe, omulaba omutwe. Ate baguma emitwe. Obuyimbi bwe butyo. Abayimbi baaliyo bayoka ku bbeeri erimu bwe batyo Basiiba, tebajjukira. Ne mbasanga bange era ne nnyimira ne mbagamba bannange sirina yadde ebina. Omusajja yankoze bwati ne bwati bwati ne bwati nga kulukusiza yakoze bubi bannange, buli omu n'atandika okumpa amagezi. Musibe genda ofune reference, reference ngifunye. Ko abalala muleke ebyansi byakuleka. Aba nedda bamanyiira twakuwagidde mulo. Nga omanyi mwana ababoyi bampagira banyiga nnyo. Omanyi ne boyi wo nga okimanyi taba na ssente naye najja nagamba mulo kwata effite. Banyi tube tumukube. Batandise omukubira awo simu teyazijjako. Sannyonnyola bangi nnyo nti saafuna nabaleka. Kati onnyonnyola ani olekaani? Nti bane nafunye naye banzibye. Ngende site haba kati laka tolugera kudda mu tusumbuwa. Masavu okulaba etama masavu. Muve mu ebyo njagala kati oli kasajja oli mpiima. Opima bupima. Saalongo yayuzizza lugogo n'okafuula kagogo. So bwetyo bwe yagenda. Tugende mu bulango. Owa bakama baffe angi. AK Fashions gwe mwana Katonda yali ayagala okwambala okuba ekikumba gwayagala otegeka show yefaananyizeko ng'eya Mulo. Mu bantu si mbyenfuna. Webeereramu. Mu bantu si mbyanfuna. Awo oli mu- Genda ku AK Fashions, t-shirt, nkofiira, mpale, menye kindeke ki. Genda endabikayo ogikyusize mu lunaku lumu bakulabe bagaye nti omusama wuuyo akomyewo sinakindi bakuyite malayika. Bibeeramu ebyo. Malayika Jibuliitu anti ng'onyumye. Kituufu. Client Beauty World batunzi ba bizigo basangibwa Makindye eggwa alina olususu olukambira, olususu olwakona, olusiiwuuka. Gamba zaffe, omanyi osabula. Olwo. Luyita. Ng'okya amasavu. Lunyereketa, Okay. Bw'ayagala okuba n'olususu olunyanga olwa Mulo, genda ku Client Beauty World. Eno enkovu eno. Bazijjamu kati buno obukovu buno balina Anti eno katubu. enkovu eriko emboozi ya nnaku nnya n'eno. Episode yaffe eddako. Nali ku ssomero nali nziba ffene mu gundi headmaster ng'atugoba. Gundi yansala sengenge. Gw'alina enkovu Client Beauty World balina obuzigo bw'osiga ku nkovu Njagala n'ebula. ke weesiga ennaku zino. Ngezaako. Olaba olinga bakyotala. Okakasa? Era naye nja kikubuuza, ne ŋŋamba, Tondetera ne ŋŋamba okwemalira omusajja ku ono bantu. ajja alowooza muyingidde nnyo kankole ki? Siddamu kubuuza. Asirike. Naye omubiri gwa nsi, tegumeza amalala. Tegumeza amalala. Nze saagala butabuuza. Mpozi wakola ng'oli omusajja we Butabika oli yalina ebizibu, yataawanyanga ekikambo tannajja. Naye tujja kudda tu- Tugenda kudda waawo, Kaspat. News agency gwe oli eyo oyagala kukola mawulire, oli muyimbi, otandika oli muyimbi, watandika dda, oli established, oba oli muyimbi agamba nti nedda nasaavinga ne kati njagala kukomawo mu kisaawe nziremu nsaavinge. Njagala kukolayo stunt eno, mawulire gano, njagala kiruka bwe nti. Music industry ne stunt bitambuliramu tosobola byawula. Naye ekikulu kiri stunt ki ejjidde ku brand yo. Kaspat News Agency bo bagamba nti gwe jangu leeta products zo, oli socialite, businessman, oyagala kulanga ki, leeta business yo, batuukirire genda mu office yaabwe kasita mukkiriziganya, bo nga batandika kugamba nti nedda MR Live ejja kukola wano, wano tukole wano, wano tukole wano, wano tukole wano, obulango nga babutuusa we bulina okutuuka. Nze nzikiriza nti Katonda asigala ye Katonda era Yesu asigala ye Mukama. Tayongerwako nga tuyita wansi ne waggulu wa Mwoyo Omutukuvu yatuluŋŋamya naffe n'atuwa ku kisa. Nze nzikiriza nti tulikyusa ensi. Katonda atwagadde nnyo ffe baani, gy'atuggye wala nnyo, azze atusumba era ng'atukwatirira paka ne ku lunaku luno. Si lwakuba nti tubala nnyo simanyi gaffe, si bibalo byaffe, wabula kisa kye kye kitenkanika. Tusinkane olundi, mweraba.